sanyuse nnyo okubeeyongeza oba oli awo akamansukira nzizeemu okukakwata ate nnyongere nkawo emirimu n'ebbugumu wamma ggwe naawe ali eyo osiime nga bwe ntera okukola era nga bwe nnabasuubiza nti muzzukulu wa Katongole Ssempijja Ronald nja kubaweereza wamu n'Obuganda era nja kusomesa eggwanga ndi mwetegefu nnyo kukola kyonna ekyetaagisa ku lwammwe twongere okumanya twongere okuzuula genda ku pulogulaamu yaffe eno bagiyita Buganda Ekkula ku mitimbagano oba ku bibanja byaffe byonna teekamu kimu Buganda Ekkula wamma ggwe ogenda kubanga otwota buliro so nzizeemu nate era nga mbeebaza abo bonna abafunye ebirungi n'abo abayisiddwa obubi oba basanze okusoomoozebwa abakoseddwa omukama abagumye kubanga yatuwa ate era yatuggyako nyongera okulamusa ku mwenna buli ssekinnoomu ali mu bitundu yonna gyali ebyenjawulo yonna gy'otuusaako engalo nti wamma ggwe weebalire ddala okufaayo ate n'oyiiya n'ogufuna ekiguli amagala eddiba abeewuwo ne balema kulya maluma nzize olwaleero tuddemu twogere ku nva z'Omuganda ggwe wamma naawe obeeko ky'oyongera okumanya nga ku mulundi guli bwe nakusomesa ne nkunnyonnyola emmere y'Omuganda kaakano nkomyewo n'enva z'Omuganda enva z'Omuganda tuyina enva zetuyita enva endiirwa zetuyita enva endiirwa za bika bingi ebiwerako ekisooka mu byo kansooke nzikuwe mu bufunze ate nnyongere nkuwe emigaso gyagyo n'emirimu gyegikola mu bulamu bwaffe olabire ddala nga ggwe wamma ate ennyama eyiyo toleeta ate amata ago toleeta wamma ggwe tulina enva ze tuyita endiirwa eza doodo ffenna tukimanyi bulungi nti doodo abeera mu nnimiro era kika kya muddo naye kino kyo kiriibwa era kyawukanako ku muddo ku bika by'omuddo oba ebika by'ebisubi ebirala tulina ekika ky'enva endiirwa kye tuyita ejjobyo nazzikuno ng'okufumba emmere nga tekuli nva ndiirwa kyabanga kive nnyo naye ennaku zino abaana bawala bafumba emmere kwegamba nga beesuulirawo gwa naggamba kutuusa mukolo nti wamma najja kufumba naye nga tamanyi kiyungu kye kitegeeza nga tamanyi kigambo okufumba kye kitegeeza yalowooza nti wamma bw'anaasiikasiika n'ateekamu butto we n'ateekamu ebigenderamu ebyo ebirala n'alowooza nti omwami wange wamma taaleme kusiima ffenga abasajja ab'edda ffenga abasajja abaganda n'abakyala abaganda mu nnono yaffe oba mu kalukya yaffe eno mu nsibuko yaffe kyabanga kiva ennyo nazzikuno omuntu okufumba emmere nga tekuli nva ndiirwa tulina ejjobyo tulina nakati tulina ebbugga tulina kyetuyita essunsa tulina ettimpa enva ze tuyita ettimpa tulijja ku abamanyi ejjuuni oba eryakakopa tetukozesa jjuuni lya bwayise kubanga ate byo bikambagga bw'obirya byandikulakira sinakindi okuzza emmeeme njagala nkubuulire ggwe ali eyo wenna atulaba ku pulogulaamu yaffe eno Buganda Ekkula enva endiirwa ezo ettimpa eryo lye nkugamba kozesa genda ku ttimpa oba ku kika ky'ejjuuni lye tuyita akakopa nogako obwo obukyali obutoototo tuyina akawubi ke tujjako wamma ggwe ne tufumba ne tutokosa amasanda gonna ne gafa wamma kwegamba ne zikolera ddala nga nva
essunsa eryo oba lye mulabanga ebibeera ku nsujju. Abamu mu kyalo tubikozesanga okusanguza ffene amasanda. Mbwa nti mu biina sitaaki akwata amasanda ago, wamma ggwe n'otalema kugamba nti weewaawo, weewaawo, weewaawo. Kaakano ebika ebyo byemmenye, nazzikuno tebyatokosebwanga mu ntamu kuteekamu nnyaanya, simaatusiika n'obutungulu, simanya butto. Ebyo bizzeewo byakati byakajja. Ky'ova olaba nti okuwangaala emyaka 9, wamma ggwe olina okuteeka, olina okutoba. Katonda olina okumwekwatako ennyo, anti ye nannyini byonna, ye ddunda lugaba namugereka agaba ebirungi, era y'asobola okumanya ddi na ddi lw'oyinza wamma ggwe kugenda ng'akuyise ng'emirimu gye giwedde. Njagala nkubuulira, enva endiirwa ezo baazifumbanga batya? Nazzikuno maama yasibanga emmere n'ateekako waggulu enva endiirwa oba n'ateekako ettimpa eryo oba essunsa eryo, ganga asalako busazi nakati ngoyo doda asalako busazi biri ebikola ebiva mu ttaka, wamma n'asiba bulungi mu kalagala nga ettu ly'enswa, wamma n'alituuliza ku mmere waggulu, wamma ggwe na emmere nejja, najjayo enva endiirwa ezo ne tutuula bulungi ku lujjuliro. Naye ab'ennaku zino baagadde dining kusowola, maama atudde, taata atudde n'omwana atudde, bonna bali ku dining bakutte ebyuma bino bimubongola mannyo oba ziyite fooko z'ennaku zino ze mwetaaga. Kiki y'ensonga lwali tetuggwa mu malwaliro? Kiki ekikozesa ebyuma okompola amannyo go mwaka ku mwaka? Ninga olina engalo ezizo eziri nakyo, Katonda ziyakuwa ku butonde bwo nga toli mulema, oli mulamu, naye nodda mu kuwanuuza. Ebyo ebyokuwanuuza ffe ng'abasajja tetubyetaaga Abaganda abamanyi obulombolombo n'ennono oba giyite culture mu bulamu bwaffe. Nazzikuno maama yajjulanga emmere nga ne bw'aba alina abakazi bameka, abaana bameka, taata ku ntebe buno bumwasajjute, wamma ggwe basigadde ne mutuula wansi, wamma ne balyoka bakuwa emmere. Ng'enva endiirwa ezo tuteekako kimu n'omansaako akannyo kaffe, wamma ggwe n'olya enva endiirwa n'ofunamu ebirungo bingi. Kikola ku vitamin mu bulamu bwaffe, kikola kukugobamu endwadde ezitali zimu mu mubiri, mu mibiri gyaffe. Zikola bulungi nnyo, zikola bulungi nnyo ne ku biwanga mu kuwawula obwongo, wamma ggwe n'otalema kugamba nti weewaawo, weewaawo, weewaawo. So n'olwakyo olw'okuba akadde kantwala kantindiggwa, ate ndaba nga egolomola ewa gyegenda okulya ebiwata, saagala kusukkawo wano olw'akadde, oboolyawo nzikiriza nti nunaddamu ne tubagana olundi nga Mukama akkiriza. Nze muzzukulu wa Katongole Ssempijja Ronald, nga nze musomesa omukenkufu mu lulimi Oluganda, era nga nfaayo nnyo okusomesa n'okwagaliza abannansi, abaana baffe, n'eri abo abakaayana oba abalina okuyaayana mu mitima gyabwe nga baagala okumanya olulimi Oluganda. Genda ku kibanja kyaffe ku YouTube, Facebook, teekamu Buganda Ekkula, wamma ggwe tooleme kutwota buliro. Weewaawo saagala kusukkawo nnyo wano, nzikiriza era nga nsaba Obwakabaka bwa Buganda tubuwagire, twagala ensi yaffe wamu ne Uganda yattu. Ayi Ssaabasajja Kabaka, wangaala.